abantu baranga mwena basona banyabo banga simwe naga yatwaje elizoba isokuba nyenda kushaba ba MP bitu bantume munsasire nagaruka nababiha ogundi murundi eshonga tukimanya egamba ba MP baffe n'abakulembeze bansonyiwe kubangira nazimu nembafumba ate ne bajja bulungi babulako majja ba MP babasabye bajje nti tugenda ishaka tugenda kudiscussing a manifesto netusibirano naye basalinde nnyo kuba era tuli ku manifesto kati ng'okumwaleeba tujaha omuru Robert style abokuba embeera nemukimanya gyetikwe mumanyi bulungi nnyo nga bwe tutambula nti singa twogera kyetugenda okuzzaako bajja kutulemesa kyobulaba kati tukikola mu style ate twabagamba simanyi oba muzeeyi kabutali mu mbeera kikati twabagamba nti tuli babanda mujakera kumacanga ni mu State House erizoba nyinda okusima abantu boona konka ekyokusinga nisima Lwanga abokutuwa okubaasa kukola ogumulimu nka SG okuyagambira ogumwanya tukagutunga nk'omwaka oguyisire omwaka mulamba tukatunga ogumwaka ogumwanya Deputy President wetu akiri mulamu konka ekikunshasha tetuli nawe ekishaha Lwanga amwekimundu kirungi twafuna kino ekifo nga tewali amanyi netukizimba nga tewali amanyi netutuuka wano nga tewali amanyi netukigulawo nga tewali amanyi tugenda kujjako Museveni nga tewali amanyi okuba nti tetwagala mujjako na kibuli kubanga tuli bantu balungi nakwebaza Deputy President waffe Madam Deputy, allow me to hand over these keys. Officially hand over these keys. This is our new home. Tebajjani bakutawanya. Deputy President Jegwerandi Road. Twayagambayo. Wano waffe n'ekindi kyenyenda okubagamba kyendi kwenda okugamba omu campaign nituza kubesinga campaign zetunavuga mu Western Uganda tujja kuba tubesinga wano tukusobodde okukola kino ekitono ne resources entono mu myaka 4 n'ekitundu tumanyi bulungi nnyo tibirimu tubikolanga sampo mulaba timukulemesebwa sente entono nga National Unity Platforms funa mu myaka 4 n'ekitundu tusobodde okuzimbako headquarter gagadde tewali political party mu Uganda erina kitebe head office national head office ng'eyaffe gye tulina Kampala tewali political party mu Uganda erina regional headquarters nga ze tulina regional headquarters eyo Eastern Uganda eri Iganga mu Busoga tulina kati regional headquarter eyawuse eri Mara opposite Independence Square and I want to promise you we shall soon open the house.
headquarter for Northern Uganda. Kati bagenda gezaako okunoonyereza eriruddawa eryaluwa erikulu Mbale Karamoja Abimu Lira Kitugumwa tugenda gigulawo ekintu kibagambira nerizooba ninyenda kukigarukamu gurupu ya Museveni nituza kugimalawo bagende Osuma kuzibwa NRM ituzakola ki? Marawo. Bino byetukola byebitono byetusobola okukola naye bannange bwe munatukwasa gavumenti bwe munatukwasa gavumenti First Lady yabadde n'abagamba nti bwe munaalonda president muba temulonze president yekka muba mulonze ne First Lady ate First Lady mumumanyi tumeddeko ku kiruta Yusufu Nkeretanyi omubaka wa Kalungako wakabi ojja kuba mulonze ne cabinet yonna ate cabinet abagenda ogibeeramu mubamanyi I want to tell you, my brothers and sisters, that this looks like a dream, but it is achievable, it is possible, and we are going to achieve it in our lifetime. Now that I'm in Western Uganda, next catch Bagambiri. For a long time, they have been threatening you, trying to divide us, because this is what dictators do. They divide the people along religious lines, along tribal lines. Never muba mukwatagana nga muli ba best friends agenda kuleetawo ekyo agambe gwe oli musajja ono mukazi so temulina kwatagana ne bwaba mukazi wo agamba temutolina kuba mukwano gwe kuba gwe oli musajja ono mukazi newe muba muli ba best friends atakuleta agambe gwe oli mukyoli gwe oli mukiga temulina kuba bamukwano ne bwaba kiraba it is the best idea. Banange ffe obulamu bwaffe Katonda yabupulaninga. Katonda bwe nali nkyali muto 24 years ago nampa omuwala nga ava Western Uganda teyali nsobi ekyo langa neyakiteekateeka yalategeka Uganda empya fenna teyali intention yaffe oconnectinga. Katonda yatuconnectinga. This is planned in heaven and is going to be followed and completed by the Almighty God. Katonda yagala kozesa generation yaffe okukyusa Uganda, okugyawo obukyayi, okugyawo empalana n'okulaakulanya Uganda. Bino si tubikola, bino Katonda yabikola. Simanyi Katonda omulundi n'ogumu. Era bw'oba otambula totya. Abalina omuntu batutya. Ayambala amadowadowa n'akutya gwe nga Yesu eyambadde red uniform yo. Katonda atukozesa okukyusa Uganda ate nga kigenda kubeerawo. Agenda tukozesa okugatta Uganda ab'e West bakolagana n'aba North. Kino kyali kibaddewo era kigenda kubeerawo. Kyali kibaddewo ng'omuntu akolera Kampala n'agasa Mbalala. Nobaasa okuba n'okolera Kampala kandi n'ola Mbalala. Ekyo kirabye mu nsi yonna yonna singa tulina line ng'eri e Kenya kubera ebintu bina budgeting era sente bazirya buli eky'omukisa omulungi Uganda ekyali ngaga era Uganda tulina eky'obugagga ekisinga be bantu yeffe tugenda kukyusa Uganda yaffe mu kalulu kano ke tugendamu. It is not just my duty, it is not just the duty of these leaders, it is not the duty of Senya or Lubongoya or Katana or Nyanza. It is a duty of everybody. Omulimu gwange gwe gumu n'ogugwo. My duty here is to give you the same confidence for you to know that you can be a Kyagulanyi and you can do and say what I do and say. Let us do that as a people, as a generation. There's no other. Look at all of you. Look at all of you. Very young.
very young. 20 years ago, tewali yali mu politics wa. Kyokka Museveni yali akamala 20 years. 40 years ago, tewali yali mu politics. 20 years ago, tewali yali mu politics. Even 10 years ago, very few. You will worry. So I want you to know that God has raised this generation and we must not disappoint God. Katonda twade mukisa tukole kino tukole ate tukitukirize. Our country is going to be very proud of us. We are going to be the country that takes away the fear. We are going to be the generation that takes away the fear. The generation that brings back the love. The generation that connects people, that removes the tribalism, that removes sectarianism. A generation that builds, not a generation that divides. We are going to be a generation that unites, not a generation that divides. We are going to build, we are not going to break. We are going to build bridges, we are not going to build walls. Abo bebaffe era mbasaba nammwe bwe muba mwogera n'abantu mubabuulire ekyo. This election is about the people and it starts now. Nabagambe bw'oba ojja okutuwagira obanga ojja okulwana ezaffe obanga otuwagira, the first qualification for anybody that supports change, that supports NUP, that supports my candidature is to have a national flag. Nebe kaba katono katwa kafulaga ka Uganda kateeke mu nyumba yo ogambe I am not in this for Kyagulanyi, I am not in this for NUP, I am in this for Uganda. Only that NUP is leading this charge. When you love Uganda, you are going to want change. When you love Uganda, you are going to see that it does not make sense to have one leader for 40 years. When you love Uganda, you are going to agree with me that all tribes matter and we should all be brothers and sisters. When you love Uganda, you are going to agree with me that we are all equal before and under the law. When you love Uganda, you are going to believe in unity, not division. So as we open this office, may this be the beginning of people coming together in Western Uganda. May this be the source of hope to Sinzira everywhere. We are doing these permanent things because we are not going to be the permanent leaders. You see, temporary leaders, leaders that want to be permanent, they do temporary things. But leaders that don't want to stay for so long, they build permanent things so that they belong to the country. This belongs to NUP, not to me or anybody. We want to see this headquarter 20 years, 30 years, 40 years. Ngatwakaddiwa nadda, ngatwaritaringa dda, nga n'abamu baafa dda, nenga generation eziddako zitwala the idea mu maaso, because this idea will unite Uganda and transform it into the country that we all want. So please, build on to this. Be the agent of change. Be the agent of development. Let us do this together, brothers and sisters, and we can do it. Gatugenda mu kulonda eno tugenda mu protest vote. Akabonero ki? Umbrella. Give these young people a chance. Give them a chance. These are our leaders that we have. They will represent you well. Western Uganda, you have been misrepresented for a long time. Bakari Sisra. Bakari Shisha. Erinya bari onona. Balozesa abantu abalyeyo ti Western Uganda ofuna tribal allowance. Atena namwe mubona. Atena namwe mwagala change. Jagala kuwera samwe na you are sending a very strong message to the rest of the country. We are the same. We are going to be the same. We are going to have love. We are all going to unite. We are going to build a country
Never again shall any leader divide us, because we are the same. We have the same blood, we have the same pain, and we have the same dreams. And we are all going to enjoy a new Uganda by the grace of God. Maybe I want to once again appreciate you, the leaders of Western Uganda. I want to appreciate our fellow leaders. Secretary General akoze omulimu gw'amaanyi mu mukulu. Akoze omulimu gw'amaanyi mu kubireko mu ngalo komekyomu. Omwami waffe Benjamin Katana akoze omulimu gw'amaanyi mu kubireko mu ngalo. Chairman Nyazi akoze omulimu gw'amaanyi mu kubireko mu ngalo. Nabona abakulembeze mbakubireko mu ngalo. Ekyokuffe njagala mugende nga muli confident nga mumanyi nti musobola okukola ebintu eno gavumenti netamanya. Musobola okupulaninga ebintu eno gavumenti netamanya. Nimanya okukitweka oku aruha abantu ntikwe nimanya magumamure abazeyi bijaha abazeyi abo magumani mbareba oyo yabigize magumani murebe enjangu ya blaka magumabanga kapanga ingirano mpola mpola oyo yabigize zolo kuka kapa nenyingira kati muja kweka ngavuze kapa nenyingira museta mwebale mnonga mwebale byona. People power, our power, NUP everywhere. Thank you very much, Mr. President. Engamuza President.